eriri mabega. Kifampa Muzafalu ng'ono abadde atemera mu myaka 19 abatuuze abadde batamye obugo gwe bakakanyeko ekiyifuyifu ku ssaawa nga 7 ez'ekiro ne bamukuba okutuusa lwe bamusse. Ono okutuuka okuttibwa kyaddiridde okuyingira mu nnyumba ya Ssemambo Musa n'amutematema n'oluvannyuma n'akkakkana ku mukazi we n'amukwata era naye oluvannyuma n'amutematema ku mukono. Nasooka nansindika, bwe yansindise n'addamu era n'ankwata, bwe yamaze okunkwata kwe kunsala kati ze ne nkuba enduulu, we nakubye enduulu sazzeemu kutegeera n'engwa wansi. Omu baamusaze obulago, omwami n'omukyala, abantu baabayingiridde ne bamusala obulago era bali mu ddwaliro. Kyokka kitaawe wa Kifampe eyakutte omukazi ng'ono yakimumutebikanyike ategeezezza nga kino bwe kitaamukanze kuba okuva Emabega omwana ono abadde mubbi amanyikiddwa. Abatuuze bano ababadde b'ekyaye bagamba nti ababbi ku kyalo kino babadde basusse obungi. Bakuteega ne bagamba gy'okyoyina ng'oli akutunuzaamu emmundu n'ejjambiya ne bakutwalako ebintu byo. Ebiseera bino byonna tubadde tuyina abatemu era n'emmundu bagirina ng'era bajja batwewelero tutta abayingiridde amaka mangi. Poliisi ng'ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza omulambo egututte mu ggwanika era n'evumirira ekikolwa ky'okutwalira amateeka mu ngalo. Omuntu bw'aba akoze omusango akwatibwe, poliisi ebenga ekola ki? Enoonyereza ku muntu oyo emutwale mu kkooti. Era na kino ekiriwo poliisi ekyanoonyereza era abantu abaakoze ekikolwa kino bajja kukwatibwa batwale mu mbuga z'amateeka. Babatuuze bagamba nti si beetegefu okuzibira omuntu yenna ku liiso anaakwatibwa ng'atigomya ekyalo.